omukazi akuwadde ssente n'omutima ogwo gumu badde nkusaba obeere mwesimbu okole omulimu gw'omukazi ogumalirize bulungi. Ngenda kukola omulimu guno baganda bange, sigenda baswaza. Beera mwesimbu. Buli lw'obeera ow'amazima abantu bakolagana naawe. Kituufu. Ekirala nti kati nga waliwo nabadde nkugambye okuwaayo akasente emitwalo 2. Sebo. Ngenda kakuwa naye empozi ogenda kunteeramuko okutugoba nga ekizike. Tikina buzibu neeyanziza nnyo muganda wange. Nange ngenda kufunirayo emitwalo ago 3. naye sente zino zengenda okuwa ozanguyaako oba si zange sente za mukama wange. Neeyanziza muganda wange, mwebali kumbeererawo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mama mbeera ki wano? Mbeera eryawo bwetyo era simbi nnyo. Egenda ekubako ku matu. Aliwo ku njawulo. Taata omulese. Agambye alina gye bamuyisa okukola eyo era mu ddakiika ntono agenda kuba atuuse. Omanyi alimba nyoyo taata. Nze kati ebyoyo ndaba birabe. Kuba kati teebereza bukyanga tujja wa. Nembeera omwana gye yalimu talinnyangako wano. Era ddala n'ebyokumujjanjaba nze ngenda okubyekwatiramu. Naye naadde njogeddeko n'abakyala bali ab'ekibiina kyaffe. Kubanga bagenda kunfunira ku kasente. Tusabe embeera etereere naye era waliwo ku njawulo. Hello baby girl. Nze tompayiriza ndi mulwadde. Oli mulwadde? Kiki ekikuluma? Musujja. Mukwano baby naawe. Njagala kulaba nina wendi naawe jangu mangu. Nkije mangu? Era mutufu olabika tolina mulwadde mukwano kibubbu. Kyogamba nkulimba. Mukwano ngenda kujja. Mbadde ndiko okuwalako. Walawo otasobola tuuka mu ddakiika 5. Walako wendi sisobola kutuukako mu ddakiika 5. Okakasa. Kyogamba ndese ng'ate ndi mulwadde. Nedda gumiikirizaamuko katono. Kale yanguwako nze nkulinze. Mukwano ngenda kujja. Kale ngenda kujja kati. Sagala kunyiza Suzi. Kanyangu wenjije. Kale mukwano. Yebaye konyo. Nyabo.
Nyabo Susan kyoga atompulira. I'm not good in Uganda. Wanji mama. Kati Susan, wala bidenti kusomero jiwa somera jina somera. Kale, you are not good in Uganda. Okay. I may look bony, but don't mind about my size. Chenkakasa icho kibacho nkisinga. Kat, ebyo nanga bivuddewo. Hey! Wow! Wow! Ugamba otya mukwano? Naye baby Suzana. Kiki mukwano? Oli kiriya? Obedda nkumisinga mukwano. Ngomisinga. Naye mukwano wangambye oli mulwadde. Wabadde onnimbe yadde laavu. Kiki baby Suzi? Ndi wano baby. Oli bulungi? Ndi wano. Nzize. Ate ndi wuwo nzenna. Okakasa. Kenzize. Tugende. Tewali kirowezi. Tewerabira ensawo. Aha. Wangambye oli mulwadde. Tugende nkujjanjaba. Kimanyi muyise mu bugubi bw'amaanyi okulaba nga mufuna ssente zino. Naffe tugenda kukola kyonna ekisoboka tulabe nga operation eno etambula bulungi. Kankati ngenda kusaba eno receipt gye ngenda okuwa. Ogikuume bulungi, okomewo nako ng'oleeta balance. Naffe katutandikirawo okwaffe. Ane musawo neeyanziza okukkiriza okusaba kwange. Nange ngenda kukakasa. Ngenda kunoonya ka balance mu bwangu kaleeti. Kale nnyabo. Tandukula basalo. Osanyuse biki? Ebbanga linakuwa lyaggwako nagamba dde obuve mu nju yange erabika ekuleme. Liwe najja wano wanjulizaamu ebintu byange wabirekera manyina ensonga z'enju nazirekera manyina zerekyo. Kati leero nze nkwatiddemu nze njagala zisolo. Naye ate twayogerako nerekyo. Ebyalo ekyo saagala kumanya. Obutakuswaza mbadde nsaba oggyemu ebintu byo kimu ku kimu mu kasirise otambule ove ku nju zange. Saalongo ndi bukiika. Olw'okubanga nakulirako ewammwe kitegeeza nti okere n'ewange ojjongobe ku nnyumba eza munywanyi wange kwegamba we yafa ne musalawo okukyuka. Mwenna temwali bwe mutyo. Naye anyway, sijja kulandaga nnyo. Ngenda kusaba n'obuwombeefu otambule ogende ensonga ozindekere nzigguse ne mwannyokole ekyo. Kati sebo nga tonnalandaga nnyo nakwogera bingi ku nnyumba ezange. Ziwaddaabiriza ekyokuzimba kijjeewo. Gwamanyi wabula nnyamba weeteeseteese ddi okwamuka enju zange zino otambule ogende. Ekyo nakikugamba dda mu kusooka. Kyokungoba ku nju eno olina kujja na mwannyokole ekyo. Sebo ngenda kukozesa obuyinza bwonna bwe ndina obwenkomeredde bwe ndina ku nju zino. Obwo obuyinza tokyabulina. Naye sebo olowooza olw'okuba wali omanyi kitange ogenda kummanyira bw'otyo. Osanze eno ndi bize Saalongo nga nina kasitoma. Bw'obanga olina obudde ogira otuulawo nzije. Baleko kikwano. Nange gye ndi bwentyo. Era ebyange nga bw'obimanyi. Mwana gwe badde yantama. Yantuuka. Andi wano. Sikulimba. Ebyo byoliko bikadde. Omanyi omuntu agenda nju ku nju, muzigo ku muzigo. N'ekitooke bw'okiteeka ku sikaati amala kikimu. Ye
nja kuddamu kubireko. Wangi mukwano yabaleko bambi batuuka bulungi. Sirina buzibu bwonna ate hallo bwe bityo kati olwo mbutondabye gwenya ani gw'obadde oyogera naye ku ssimu atamanyi nti oli mukazi mufumbo mu budde buno bw'ekiro? Eki okubadde nga ndi mufumbo naye banna abasajja nga mumanyi. Kankubuuze ssebo, omaze ebbanga ki nga tuli wano n'otuleka ku ddwaliro ng'omwana mulwadde, amasimu gonna n'ogaggyako, n'ogenda mu zimalaaya zo n'ozimalirako ssente zonna kati zikuweddeko gye owuzuuma. Nnyabo tokyusa topiki, njagala ombuulire obwenzi obumazeemu bbanga ki? Mpe essimu eyo. Ogikoleki? Mpe essimu eyo. Ate aginsabanga eyagingulira. Bulijjo wano nnangira obwenzi, kumbe nga ggwe kabaka w'obwenzi. Gwe atali mwenzi okumyewo naki? Ki ekiraga nti gy'obadde tobadde mu bwenzi? Oli ose nojja kinkoze bulungi era kinsanyusizza. Osanze nasalawo dda ekyenkomeredde, n'engozi zibadde zigenda kunsumbuwa okuzookya. Eki naye kati kwata buli kamu k'omanyi nti kako otambula onviire, saakuwasa kunjooga nkooyo obujozi bwo. Nnyabo ekyokubanga gwe nannyini maka wano tekitegeeza nti kinjijjako okubanga ndi musajja mu maka muno. Olw'okubanga oli mukazi alina essente tekitegeeza nti olwo sikyalina ddoboozi waka wano. Nnyabo nsigala ndi musajja era nkulayira sigenda kuva mu maka muno. Era oba oyagala kola kyokola, sirina gye ndaga, sigenda kuvaawo. Omuzzukulu ensonga ekuleese yeeriwa? Yajeera amanye ebikyasinza ottawaanya abavubuka Ebyabakyala byebyo byennyini omanyi mu byagala tuukira ku kyoyagala. kakati kyekyambadde njagala waliwo ebikyala bibiri naye binnumya omwoyo. Oyagala kubyetiba bulungi nnyo. Kakati waliwo akamu ka potable, weewaawo akuko ke kalimu ebyange byonna, era bwe mpulira nga bwe kaba tekaliiwo mba siina mirembe. Kati ne wabeerawo n'ekirala ekinene lwakuba nti ekimu si sayizi yange. oyagala kukyerippako? Nkiraba yali sayizi zange nga tukyasoma, kituli mu sayizi yeemu nga twenkana, naye nga omanya embeera y'ensi ekigenda ne kiwako omubiri ne kifuna ssente. Kati kindabanga kwegamba atali sayizi ze. eyo ensonga ejja kugguka. Naye ky'olina okukola ojja kunfunayo emitwalo 4 oyo omumaze. Jjajja ssente teziibe nnyingi. Omukazi agulika? Jatagulika naye nawe nga ondaba. Olinamu mmeka? Jjajja mbadde ngenda kufunayo ogumu ekitundu. Ezo nazo ssente naye ojja kuzongerako. Kale enda sooka enkyankuleetereko emitwalo 2, then osooka onsibire kano akato kapotebwe ko kabeere nga wemba nga siriiwo kawulira akabula kajja kunoonya. Kati then onfuniyeyo n'eddala lyensobola okufunza kino ekitali sayizi yange kino ekikulu. Abavubuka mwagala ebintu ebyo ojja kukifuna. Bulungi jjajja, kasi tonkolera ebyo. Nakyo kirina. Kasi tonkolera ebyo nze oba mumaze. Kale ojja kuleeta amannya gaakyo. Amannya gaakyo nga manyi gaba nga sigamu ag'ekizungu. Oleetera ddala ago. Obanga gambe kati ngende bugenzi. Ate ogaŋŋambe nkole kuki? Kale jjajja. Waliwo obuuma? Jjajja nti nga bikugamba. Genda onoonye. Kale jjajja. Tolwa na wano. Kale jjajja. Weewaawo.
Weewaawo jjajja. Embuga tesiibuwa. Weewaawo jjajja.